Abantu tebamanyi bulumi bwe mpitamu. Ne bwe nkeera ku makya ne ŋŋamba Sipapa kankwesonyiwe. Ensi ensalira omusango. Tobaayo kyoyo tobulayo ky'oyogera. Ensonga gwe olina ssente. Naye tova ku mutima gwange. Tova ku bulumi bwange Sipapa. Si bya si bya ssente. Si bya ssente. Si bya ssente Sipapa. Si bya ssente mukwano. Si bya ssente. Singa byali bya ssente singa nnyina ssente. Singa nkubye ssente singa era nagenda ne ssente. Si bya ssente Sipapa. Obufumbo bwange si bwa ssente Sipapa, si bwa kulya, si bwa kwebaka. Mukwano. Mukwano. Sifaayo. Bw'oba weebase eri bannange ne mmanya nti kale leero teyeebase naye yeebase eri abawadde ku budde. Naye nga ddala naye yennyini toliiyo. Naye gwe muli mutima olowooza mba ndowooza ki? Omukazi eyakera kumanya nakufuumira nga akwagala. Jjukiramu. Waŋŋamba Serena goberera omutima gwo kye gwogera. Ddala nakola nsobi okugoberera omutima gwange ogwali ogwa laavu gy'oli. Mutuufu oyagala mbeere ntya? Oyagala mbeere nga omuntu eyajja ng'alina ky'ayagala? Ku bbanga lye mmaze naawe nnyinza okuba sifunye mwana, naye ku bbanga lye mmaze naawe kitunuulire. Nnyina linnya ddene, nze muyimbi asinga mu Uganda. Oba nze nze oyo gwe boogerwako ensi yonna. Hmm? Kitunuulire. Kitunuulire. Bambi saagala kwejjusa. Saagala kwejjusa nkuwa kitiibwa. Sipapa okukeera ku makya nene amaaso ga Katonda sikwendangako. Abasajja bankwanye, bawandyaka bankwana, baani bonna bankwana. Naye mubutuufu sikeerangako ku makya nengaba mubiri gwange eri abantu abo. Newakuba kulayira mu maaso ga Katonda nsobola. Ensonga nasalawo ne ngamba wemba munaku nyina beera na munaku munnange. Ebiseera biwandanga nti oli musajja munaku yadde olina ssente omanye ennaku omanye omukwano olina empisa olina buli kimu wabula kati sikyakutegeera mwami wange sikyakutegeera kubuulira amazima sirina we nnyimiridde ne bwe ntunatula bwe nti mu maaso gange n'ekika kyange sirina we nnyimiridde sirina we nnyimiridde sipapa nalowooza oli mukwano gwange oli muganda wange oli maama wange oli taata wange oli buli kimu ekyange eky'omu maaso wabula wannumye mu biseera bino mwene embeera amazima nga newoofa kati sirina kyenyinza kubeera nga nsobola okukola simabaana bange neerabidde naye nga gwatakyali muntu gyendi neeraba nga akaveera akamaze okukozesebwa ne kasuulibwa mu kkubo nga buli muntu ayita asobola okukalinnyako olimba nnyo mukwano olimba Onala ki kyonoonya? Ngamba nti kale Serena tozaala nnoonya baana kubanga kinnuma. Ngamba nti nnoonya kubeera n'abaana naye oyina abaana nze sirina. Sirina mwana kubanga lyemmaze naawe nsobola okukola buli kibi lwa nsonga sirina kyenneeguya sirina kyenkoleera naye olw'obulungi bwo ekitiibwa kyo nkuwe Wekitiibwa sipapa olimba mwami olimba taata wange olimbira ddala tunuulira olimba sipapa olimba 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 nnyo sipapa tewandikoze bwotyo okwana siganya okwana naye tewandyerabidde nnyo bantu bawaka nza okuba nayisa baba wali mulwadde nekola ebintu byesaategeera wabula naliwo naliwo mu mbeera yembi ngaera nkimanyi sirina wakulaga ng'ogenze sirina kyakukola nga siri naawe. nvudde ku bintu ebirala byokola, njawula mu bantu abalala, nkutwala nga taata wange, buli kimu ekyange. Tosobola kuba nga ondeka emabega, tosobola kuba nga onneerabira saawa zino. Ndulawo ne ŋŋamba gwalina okunfuula ki kyennyina okuba, gwalina okunfuula owakabi, naye omalamu amaanyi, omalamu amaanyi. Sipapa, singa nnyonyiza okuba omuntu wabula ndi mwana muto. Owulidde, ndiwo lwa bugumiikiriza, okwagala n'obukakkamu n'okuwa ekitiibwa. Omalamu amaanyi sipapa, omalamu amaanyi. Waliwo nkutunuulira bweti ng'olina by'okola, nzigwamu amaanyi kubanga gwe kasuwa kange kwe neekwata. Owulidde, ebiseera ebisinga onneerabira. Wangulira emmotoka, eyo emmotoka ye waginzijako nenzikiriza, nangamba ku mukwano gwange gwenyina sajja na mmotoka. Kangumiikiriza, birala birijja. Omalamu amaanyi, omalamu amaanyi, omalamu amaanyi sipapa, omalamu amaanyi, omalamu amaanyi, omalamu love, omalamu okwagala. Omutima gwange ogumenyaamenya. Owulidde sipapa, ogumenyaamenya mubutuufu nga tokimanyi. Gwe eddaala lyange, gwe buli kimu ekyange, gwe empagi yange kwe neekwata, na buli muntu yenna akimanyi, awatali gwe sisobola kuyinza kintu kyonna. Nsirika, mbiraba, mbiraba, n'ebiseera ebisinga nsirika. Nasanga kimanyi bwe nnakunenya ojja kunyinga, ojja kunyingira mala wiiki namba nga todda waka, naye kiba kinnuma. Baba sina kinali njogedde mu maaso g'abantu bo nga kyabulimba. Weekube mu ttooki ng'oli wekka. Tewali kye nali njogedde nga kyabulimba, tewali kye nali nnimbye, tewali kye nali nnimbye. Mukwano, onneerabira. Ebiseera ebisinga neetwala ng'omusiru, osanga gweoyagala okunfuula ng'omusiru. Okola buli kimu ng'ontunuulidde, mazima ng'okola ng'olaba ndi musiru, nontwala ng'omusiru. Nekitegeere ngamba ntambule ng'omusiru, nsonga alaze nti ndi musiru, naye mba ndaba. Nkwagala nnyo mukwano, nkwagala nnyo sipapa. Ndi wano lwa mukwano, singa siri wano lwa mukwano nandigenze nenoonya erinnya nerigaana, nenkola ebirala oba nenfumbira abasajja aba nembonaabona. Nekululwa sipapa, kululwa bambi. Njukirawo wagenda ewaffe, walaba wafaanana. Kululwa sipapa, kululwa, kululwa, kululwa. Gwe ebiseera byange eby'omu maaso, gwe musajja gwe njagala mu bulamu, gwe muntu atankaka kukwagala. Owulidde, sajja lwakuba nga walina ssente. Jjukira tewampaako ku ssente nga nzija mu bulamu bwo. Lwaki onneerabira essaawa zino? Lwaki onzijukira luvannyuma nga wayiseewo ennaku? Ojja nenkutunuulira, nonimbalimba, nokola kino, palapanya kiri, nensirika, nemba nnumwa. Ebiseera ebisinga neebaka na late olw'okubanga nnumwa, nenkaaba, nenesangula, n'okomawo nensanyuka, nenkusanyukira. Si lwakuba nti nkusanyukira, wabula mba saagala kunyiiza, mba saagala kunyiiza sipapa, mba saagala kunyiiza mukwano, mba saagala kunyiiza. Tunuulira sipapa, singa oba ofunye obuzibu nyinza kubeerawa? Mazima mu myezi nga 2 oba 3 nyinza kubeerawa sipapa? Tudde mu mazima nga sikwesudiya, nyinza kubeerawa? Aba nkutwala nga taata wange. Tomalamu maanyi, tomalamu maanyi sipapa. Kimanya osobola, sobola kunkolera buli kimu. Tomalamu maanyi.